tugenze maaso no kyatuka kubanga omuntu bwamba munonya mumusindikire ebbaluwa kuga nti tukunonya ku poliisi jangu foot soldier toyinza musindikire njagala owulirize wane wantu njagala owulirize akantu ako bye mbadde mbagamba eno mbadde sindatuuka munaboli kyambuuza exactly kyemubuuziza omanyi kyazzeemu mbu foot soldier tebamusindikira samadi tebamalaga muna abasajja basibu uliza munnamawulire gobeeretedde bo bennyini kubanga ono yamusanzibwa ku poliisi headquarters enaggulu njagala paying attention to details ulira musindikire ebbaluwa kuga nti tukunonya ku poliisi jangu bantu abataluliimu bw'okola efujjo tujjanga poliisi ne tukutuukiriranga gwe ne tukukwata nawe tukusanze mukuteba mmeka era abantu bano kyatuka kubanga omuntu bwamba munonya mumusindikire ebbaluwa kuga nti tukunonya ku poliisi jangu foot soldier toyinza musindikira bbaluwa foot soldier ofuna obudde bwo bw'owulira nga operation ekola n'omukwata video njongereyo obeekome wano Lutumba mba nkumaliriza mba sikuzaako ngalo ne poliisi ya Uganda mba sigizaako ngalo kyekibadde ekinyusi kya vidiyo eyo you don't summon any foot sera cow and educate a cow nimo umufuze mutya Uganda emyaka ana bayira let me ask how dare you categorize that foot soldier we don't summon a foot soldier we just get away of kino kyekinyusi kya vidiyo eno mwenna mwagirabye wabula tewali paying attention to details nga wenzi bagambye wano njagala akabaddemu owulire bulungi nnyo wulira bulungi nnyo wano gwe ne tukukwata wonna we tukusanze lindako era juzi mwabadde babadde mbala ne bayoolayo abamu mugenda okubayola nga bakava ekiruhura kubakuba miggo abakiruhura babakuba emiggo mwakakwatako bameka ngabo bwe waliwo yakubibwa alope poliisi weeri babuuze waliwo omukubo yenna yaloopye omusango gwonna you get it naye ffe kyetugamba tojja kukeera ku makya tugezezaako nnyo okulaba owamawulire akabuuzizza mwagenda ne mbakwatira aluwa ne mugenda egindi mbakwata mwagenze kiruhura ne mbakuba emiggo abakubye emiggo mwabaguddeko omusango omanyi kyagambye mbwa ffe obwo si buvunaanyizibwa baffe bagende bawaabe kati bw'agamba nti si buvunaanyizibwa poliisi ffe tugende tuwe mukulu kati bakubuuzizza abakubye ba national platform mwabaguddeko omusango that you are less concerned poliisi mbadde nga ti poliisi nga mbadde nga ti eri mu kunoonya mirimu kyenkubuuzizza wali mu ntandikwa nti mwokujja kampeni ya kampeni yakyalo mujjako nga baani yes gw'okujja kampeni ya Robert Kyagulanyi Ssentamu mujjako nga baani are you part of the team or you are trouble causers ngenda kusomesa gwe kasajja gwe ojja kuddeeka balya bakubya abapoliisi bo tulina ne files so leero tusazeewo tukole ekikwekweto tubakwate nga nabo balaba buli omu ng'alaba era kyetugamba tugenda kubatwala mu mbuga z'amateeka ekirala bino abantu badde basuubira nti tujja kukozesa tiyagasi tetugenda kukozesa tiyagasi kutandika kubonyaabonya n'abantu abataluliimu bw'okola efujjo tujjanga poliisi ne tukutuukiriranga gwe ne tukukwata wonna we tukusanze mukuteba mmeka era abantu olunaku lwajja amateeka agammwe gakyuseemu nga mulimu okukwata bakazi mu bitundu bye ebyekyama n'okubajjamu engoye n'okubambula amateeka agammwe gakyuseemu nga mukwata abantu ne mubakuba emiggo nga tembabulidde lwaki mubakwata Lutuma okimanyi nti a policeman is supposed to arrest someone ng'oyina omusango gweno gw'omuvunaana nga ne fayiro weeri nti kimanya amateeka okujja okukwata omuntu ng'omwamba oshinze mwagalo tuleeta footage alaga nti jaama yamwe baagitutte katugenda okuba abasirikali 3 kati kansooke nkuba Lutuma Kishoke Lutuma ng'olina footage nga bakuba omusirikale kati nkubuulira singa didigi yennyini
yandibadde yalinnya dde okuva gyanywera Waragi najja n'asalako campaign trail n'agikwata yonna ne Kyagula n'amutwaliramu. Singa mwalina obujulizi nti bakube musirika mujjemu amanyi simeba ye nyini didigi yandibadde yalinnya dde okuva gyanywera Waragi gye yeesiira obugonja najja n'akwata campaign trail yonna. N'olwokuba nti mwemulowooza nti bannayuganda basiru bakyali mu 1900 y'ensonga lwojja ne bwetunuzaamu kamera ng'oyogera b'ekisiru. Moina media team recording tuleetereyo video nga bakuba wa poliisi yenna. Naye ffe tulina footage nga poliisi ekola effujjo. BBC, CNN, Al Jazeera balina footage oyo naffe tumulina. Nkuddamu olutumba kishoke kankusomesa ekintu kye bayita live broadcast tokizanyirangako. Bwe mweyambalira enkofiira ng'akati kw'akabaala n'olowooza mbu abantu buli mwogera mutiisa n'entegeerayo. Live broadcast tebajja editinga. Y'ensonga lwaki mugitya record gye editinga. So go in recorded. Bring your recorded videos, well edited, present those videos. Tukyagenda mu maaso. Agonenga tugezaako nnyo okulaba nti embeera tetugiwanvuya nnyo okugezaako okukola ki okulaba nti campaign zigenda bulungi. Naye waliwo we tutuuse ne tugamba no. Okuba leero n'obuki ate abasinga bonna babadde nga ku drones ezo. Babira ku drones ezo bayina gloves ziriko obuuma. Mwawulidde chairman we gundi kyeyogedde. Oli omunyalwanda kyeyogedde gye baatukubidde emiggo. Mwawulidde kyeyogedde. Yagambye Nuupu twabbye amatooke. Twayingidde supermarket tunywa ebyokunywa tetwasasudde. Tulina obuyondo, tulina ne gloves eziriko emisumaali. Kati njagala ogatte statement ya Lutumwa Kishoke neyo oli chairman wa C5 oweri ebadde ino mulingo lwa gundu lwa bashoya. Lutumwa ngenda kukwata process by process. Statement za muzimba kubisa